nkaba muteka ko kamera kamutadde mu kesi. Finally ebyo habye byabaddewo nga omulambo gwa Gloria Kadama bagutekateka kati ekyo kyolengera akigera maaso abo be basawo nga bali mu kubanga bagutratinga. Jukira mu process eno yogutambuza tegwetaaga kubanga gufuna ene ebizibu byonna naddala mu kutambula, then n'abantu bekugenda okubeera nabo ku nnyonyi atebeetaaga kubanga obaolyawo bakimanya oba bawunyiriza oba basensinga ekintu kyonna ekiyinza okwefaananyiriza omulambo kubanga abantu abasinga abambe bali batya oba kitegeera. So nja kusabira awo wenyini ka video kano kampere ka like kikulu nnyo ate gwa tulaba mundi ogusooka subscribe nga tusooka natambulira ddala wa Hands Pro Life agemanya gange wanda boy UG gwe mukutu kwe tuli yonna gy'osinziira bizibu byegwanga ebyenjawulo okuba nga tulaba kati embeera bwetyo bwe yabadde nga Gloria bamuteeka ku nnyonyi okusobola okulaba nga aboolyawo bamuzza e Kampala era nga bwe twogerera mudakiika mpawuka gwa ntegezeddwako anti ye anaatera okutuuka kati emiwe ebityo bwe byagenze naye nga abakulu abaakoze mu nteekateeka zino mukulu Henry n'abalala mwenna abana Uganda kati abusijja wange kyakabi kyakabi kyemwogeza okula nga mukola okulaba nga ate enteekateeka zitambulira ddala bulungi nnyo. Mwebale kubaawo bannange tewali kyalandooza kati kimayagala kale webityo webiri hasaidisi zeeyo naye nga ekyo nakyo naekiriwo agenda kuba ng'asema vidiyo eno mukulu nnyo nga omukulu ayogera nti byonna byonna nga biwedde there is a lot to pay, there is a lot to do naddala kati kummwe abagezaako okuba nga muli asembe. Jukira guno omulamu sipiika alina kye yakwata ne Honorable Nsereko. There is a lot to pay era nga nammwe tubasabira Mukama Katonda abakeko mubere nga mwekuba mutima ku bikolwa bino bye mbadde mukola. Kati nja kusembayo omuvuka ayitibwa Bio Attic era nga ono mwana mulezi muyimbi ayimbira ddala bulungi. Kkiriza agaana aba Jero Airport pickup bwe balina pickup esinga okubeera akabi wano mu ggwanga Uganda n'ebitundu by'eggwanga ebiriraanye basobola okutambuza okuva ku Entebbe Airport n'okutuukira ddala yonna gy'olaga. Awo we wali ennamba osobola okuba nga abakulu obakonako ate embeera n'etambulira ddala mu baya sana. Hands Pro Life kankulekere bino ate tweyongere mu vidiyo enaaba ezzeeko. That's why it's not allowed here. Yeah, no faking business. Village, we are. Because someone is opening. No, we just. We are passing. Yes. Mwagala mulia. Ngaba mulia bichi. Ase ngamba neti mobe. Abra ili nja ko gezgezi bwoze. Tonga tana timu. Timu sima mu. Neti. Be. Timu mu mukola visa ne timu. Kwata wano. Katika mkwale bolo chijuoli na iye mula yo katono ibe diongoli yo utende bana atus yuyo Tasha nga bamuteka mu kesi aa ane muloli ya kozi muloli ya atabatu manyira nayo bagena mulia by the law the power and every mulabira abo bannange yoyo Gloria waffe bagenda kundamba tekeko akabali kodinge nange kibane kama byole asichukua katugenda tugenda kutsawera koma wa bagenda mukima then basa sulize yoyo akoyo moluba aboluba to basecho abana bali kondinga abana basi bamujemo ngeza za ku mfamilie nga yeye awo bamuteka ko kamera bamutadde mu kesi I'm not going to do it. I'm not going to do it.
Jojo wanu to basikiriza wa. Tukome. Tukome, it's okay. Okay, Hands for Life, Brayo Attic. Bwedi eri nyanti na gambe zungu nyezo lisole. Eri nyali yo Brayo Attic. Brayo Attic. Yeah. Atogereko ku magari. Yali mulimu ababi. Oga ti fiki gaza nze oyo umumanyi. Umanyi bulinje fiki gaza. Fiki gaza umumanyi. Okay. Fiki gaza yabira kawe bulenga. Fiki gaza ngira twebonga kone ye. Ekibinje ekyo kiyabiranga mu ekyo ekyo mwalimu abayayi bangi babi. So yatambula ngagende imachi ingine inga kumawo segera nze kulwange ndaba nti tuyinza okusanga olunaku lumu tuyinza olaba wo omulambo hey, because abantu nga radio rabadaba story yebwetu yawunzika nti webamala beyali nabo webatemula omusajja emisango egyamujjira era tatabe taba kubanga mugagga wabula nti naye kalu yakomawo. What do you make of it? Yeah. Because omugu bagenda kuba omuntu afune yo busungu obwamaanyi akananga ate besanze tomanya biddirira era ekyo kyekigenda okuddako bwe kyomanya okutandika na mweno wenu wiiki wajava wagwa waina oba wagwa olaba luna yagambye mbu aleeta engatto leero bagenda linnya sokisi. Engatto sokisi byonna bagenda bbiri nyayongere kuleeta magali kuba waina oba wagwa gana amagali si bya muzanyo gye bali atabaana beyinako obusungu bya ddala busungu bwa ddala aliko ngambye nti baali babbi abamba atambula nabo kubanga weo bakozesa ebiragala gwe kyomanya ebiragala bingi segera byebyo kati ekyobula nti amagali gajja abamu tibanabye ebintu webityo nwebuuza oba bantu bamulunzi ayinza okuba yabadde bambi ali kasimu osegera ali kasimu alina kastudeni bamugaja tulumbino byebyo friki ngaayingira nabo abo lunabe yagambye agenda aleeta eggaali awe nate lunabe musajja ngaafera talina gali ayere talina oluyimba tomanya so gweto tekituka kiseera nawe nga ekkundi litabuse nawe ogambe nange kanfune abanzigala era kisoboka naye nze wemba wakuleeta ggaali sijaleeta ggaali ng'eri awo njaleeta bali profession wakati weetegereza amagaali omuyimbi ayinza okujja n'abantu nga ataano nga ge ggaali ye nemweyongeramu abantu abalala ataano ofcourse abo bajja bati naye watuuka nga wali abalala ne bagattako ogamba ggaali ya muyimbi nga mulimu abambadde sapatu wababe eggaali nga wabeeyita busapatu simanyi eggaali nga bakulemu busapatu waliyo nezambala sapatu gambye abayimbi batambula nabo sapatu kushini wakuba tumubetegereza bungi bambala sapatu ono omuyimbi atambula n'emmotoka mmeka atambula n'emmotoka mmeka nga mulimu n'abasapatu mulimu abadduke waliwo abadduke emisingi kwakati mufuke mutesobola bamala gombiimbi atamina neggaali yabantu ataano bajje mu motoka abo bajjirako ku bigere ndi kati tugenda wali nakivubo abalala ne batambulawo butambuzi
tugenda tukawe sawa satu abala pone batandika 12 5 eh batandikirawo wajja musanga wali nga bwe kiti wikiba babiulira tebabiulira abya makulu tebabiulira wajja komwe kamwe mule tisikuwe mula eh chichi atusomese tuli musomesa oli kojja mu luyimba kadanti kati bakojja bayina kufuna luyimbo ne bafulumya message segedi Kabagezi boka. Kabagezi boka. Elaga imba kukaka tanika kanu. Kabagezi boka. Wete gezo imba wangaluta tanika gamba. Kanu kabagezi boka. O inakuwe langa. You critically think. Eee. Nolo zanyo. Chechoche nini. Ulimba balusange wa. Ulimba weuli. Mekutu juna. Kwa wata deko ku YouTube kweuli. Ogena no searching Brayo Attic Uganda. UG. UG. Ya kweruli sadufura ulimba babita ekundi ekundi e. Omuntu wakubuza Brayo Attic erinya livawo elyo Brayo Attic erinya elyo erinya liva Brayo liva kulinya lyange erinya lyange tufu Brian Brand okay nindi sala ko nindi fula Brayo then okay. Attic kuba music is art. So ningamba nti kwachi sikwata art ni chongira ku attic. Okay. Yeah. Then elija ne libanga ngalibwa Brayo Attic. Oh. Okujja ko ngaina chyagala ugamba bana Uganda ekyera. Inyaga ugamba bana Uganda. Mm. Bagindi banunyi uluyimba rubaita ekundi. Yeah. So uyimba hiti. Hiti. Iyo hiti. Hiti yo hiti yo jipimira kuki. Wanga hadisazi ne biliko byebyo. Yeah, yeah.